Bannamawulire munsazeeko wano okwongera ku nsonga ze mbadde muwulire ezigenda maaso nti waliwo abafamire yange abeetondera Katikkiro. Bannamawulire mbabuulira muzzemu bungi. I want to tell you categorically ekisooka nze sijja kwetonda. Era abaagenze okwetonda baakikoze ku lwabwe si lwa famire. Lwaki? Muzeeyi wange mwami Tamale Mirundi Senior emyaka 6 gye yamala ku nsi ye yali tamanyi likwata Mmengo genda kwetonda. Yali alimanyi. Kale lwaki bamulinze afudde bo ne bagenda ne beetonda? Kiba kitegeeza baakikoze ku lwabwe si ku lulwe. Ekyokubiri gwe yeetonda weetondera otya ebintu by'otaayogera? Oyinza okwetondera omusango ogutali gugwo. Yaba mwami Tamale Mirundi Senior bye yayogera Katonda yamugya mu bulamu bw'ensi gwenga omwana gwenga muganda we ate weetonda otya ebitali bibyo? Ekyokusatu mwami Tamale Mirundi yalina obutakkaanya ne Mmengo. Ba individuals teyalina butakkaanya na Bwakabaka era nga ensonga zaziwa mu lujjudde. Ekisooka ekyanyiza taata wange ku bantu b'e Mmengo mu 2009 jjajja wange Mole baamukuba ne bamumenya amagulu mu Buganda Riots. Ekyo kyamunyiiza. Kakati omuntu nga ayina ensonga ze, my dad had genuine points. Lwaki yali takkaanya na bantu bamu? It's very stupid ovumize nga mutabani we ate okutandika okuyingirira ebintu bye sitamanyi gye byava. Ekyokusatu taata wange ebbanga lyamalanga mulwadde ab'Obwakabaka bajjako okumujjanjaba wadde okumulambula mu ddwaliro ne bwe twafiirwa mu lumbe tebajja. Kati ntandikirewo okwetonda ku bantu bo abaalaga nti omuntu ono ne waba afudde tebaalumu. Ekyo sijja kukikola. Ekisembeyo kizimponta fenga abaana b'omugenzi bulayirite yaffe eri ku bantu abajjanjaba kitaffe nga mulamu be baffe abateekayo ssente n'obudde okumulambula mu ddwaliro. Era ye pulojekiti gye njagala okutandika kuddayo kulambula abajjanjaba omugenzi okusinga okunoonya abaawalananga omugenzi. Taata wange yafa birowoozo bamufulasitratinga bamulwanisa naye nga yali champion. Yalwanisa enguzi, yali yagala nnyo ensi ye, mazima ge gaamukyaya. Kati ab'e Mmengo bambuulire yabakola ki? Kati oza okwetondera ekintu ky'otamanyi wamma yabakola ki? Kati ki kye yabakola nze kye njagala nange ntwate omutwe gwange n'engalabi yange nyambala akakanzu nga yavumanga Katikkiro. Katikkiro ye teyamuvumanga. Katikkiro yavuma taata wange nti mutamiivu waddange nagamba oyo mulalu. Abo bakatikkiro bwe bakuba essimu owa pulezidenti tibamugobe mu State House lwakwogera mazima. Ye Katikkiro Abaganda be bagobyeku ttaka Buganda Land Board aneebeetondera okuba jjajjange ne bamumenya amagulu ye yeetondako. So that's sheer nonsense and arrogance. Era abafamire bakikoze ku lwabwe. Isali mu kereziya mu twali tusaba bamukute mu kereziya yagamba nti omuntu bwakuba abatakyati yakyasalirwa mu Yesu yasalawo kati abasigadde mu nsi be basalawo era n'agamba nti ajja kwetonda. Ye Muzeeyi Sali yeebuzizza ku ffe abaana b'omugenzi famire agirimu yekka. Mu bagenze e Mmengo twalabyemu abaana b'omugenzi. Yes, mwalabyemu abaana b'omugenzi kati famire eweddeyo. Ne twabamu bamaama bombi. Famire eweddeyo bamaama bombi ddayo onoonyereze bulungi. So abaana b'omugenzi kati ze ndi mwana waani nze Pulandi Mulekwa Tamale Mirundi Senior omusika wa Tamale Mirundi Senior ye kapasite gye njogereramu. Kati Muzeeyi Sali waba yasazeewo okukola byakola yabikoze nga ye si ku lwa taata wange. Mu ddaame lya taata wange mulimu tugendanga ne twetondera Mmengo mwekiri waba mu ddaame teyakisaamu nga yafa teyeetonze. Kakati gwe osituka otya okugenda weetondera ebitali byo? Omuntu waffe entalo ze zisibika buli agenda okwetonda agende kumala nga Tamale jangu neetondera omuzimu gujje guneetondera. But don't play on my father's legacy. Famire yaffe taata waffe yagireka waggulu kyannaku walabye emitwe gye baakubye aba BBS mweyetonda ali wa bitono kwegamba they were ashamed. Omuntu wafiirwa bamukubagiza. Okubagiza kitegeeza nti Katikkiro yandisituse najja ewaffe n'atukubagiza.
n'okufiirwa kitaffe naye tekibeera ati ate afiiriddwa ate ye yeetonda wali okirabye no mu Buganda awa teraako ng'Omuganda wano togaafa abasoose okufiirwa omufu afiiriddwa bamukubagiza bukubagiza so si kwetonda oba teyeetonda nti ate wafiiriddwa mu nsonyi kati neetonda okufa lwa kitange puliisi abamu tulina ku magezi we have common sense ekikolwa ky'okwetonda si kibi naye obudde Katikkiro yandize n'atukubagiza olw'okufiirwa teyagenze wa gundi wava muno Katikkiro teyagenze wa wava muno did he come to our home? Did he come to see my father? Bukyayi bwankula bye bakoze byabo ng'abantu kitange teyeetonda nange omusika we sijja obeere bulungi ate sikutenguwa sisobola kulyamu taata wange luka gwe nnyona ne neetonda amaaso alidde taata wange omusango ensi yonna yalumwa olw'okuba taata wange yali asobola okugamba ku bantu bano abantu batuziikirako abantu batubeereho kati tandika okunoonya balabe ba kitange ndimu amagezi temwemala nga nyende wa Katikkiro okwetonda nebazaamu sipiika wa palamenti anetamu yakwata emiliyoni ensoba mu 2 n'azituuka nebazaamu General Muhoozi nebazaamu Pulezidenti Museveni nebazaamu Abannayuganda ababeerawo ewiiki namba ne batusuza ne bawaata emmere abo ndi bawaaki so don't tell me that nonsense ebyo byabo era famire nyenda kuwandiika ebbaluwa njiteemu ogenda kuba mu famire okuli yange okuma ekitiibwa kya taata wange tewali muntu wa famire okulyamu taata wange olugwa nziikibwa mulimbo nwangula ettaka yavulandi gwe bagamba bakuziika ku kijjawo bino byogera maama abitegeddeko maama wange wamulabyeyo gwe wamulabye maama wange teyabaddeyo kirungi mwebale mbeere ekiddako nga tuvudde ku by'emmengo kati pulaani kyeriwo pulaani eri wano nazze kusolovinga bya ttaka nga bwe mulaba nga senior government officer ettaka lino bayinvesita balirwanira so ng'omukugu w'amateeka g'ebyettaka sina budde bwa kutula mu pulogulaamu mbeera mulungi nga neebasa ate nagoba banvuma baleeta abantu kunvuma buli YouTube aleeta omuntu n'anvuma nga nkuwa content nga nyenda that is hypocrisy wabagobera ddala mukolagana nabo abantu ekitiibwa abalowooza nti bakitalo nabaggala be bakutumya omboozi esembayo ate wagamba nti abakazi abakati bagala kunoonya kukola ki kuwasa omukazi ye tujja kufuna ayina esente gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okukubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ate ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulira n'entambula eri abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala mu maaso okuva ku nassale paka ku kibiina ekyomusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 773 359 ne nooti 757 nooti 626 Shehan Standard Primary School. We invest in education. Munnayuganda kankwanjulire bannaffe aba Sun Unity Beddings abagenda okuleeta akamwenyumwenyu ku matama. Sun Unity Beddings balina eby'omu kisenge ebikirabisa obulungi wamma n'omugenyi n'atakyaluka. Balina amasuuka, bed covers, pillows, towels, mosquito nets, carpets n'ebirala bingi eby'omu kisenge. Teweerabira tukola ne delivery package yo ekutuukako wooli ate mu budde. Sun
Sanyuniti Beddings tuli opposite ku B Energy petrol station ku Hilltop Plaza Kagoma Bombo Road. Okumanya ebisingawo tukubireko. Tuli ku noti 7 noti 2 nkagga mwemo 7 9 Sanyuniti Beddings face sanyu mu makago. Uliro obuwomi munna Uganda kankwanjulire Pizza Origin banonga biba kafulu abakozi ba pizza eri ku kyaddala anti mwatu kyekituyisa Pizza Origin. Funa pizza erimu ebirungo byotajja kusanga walala. Olina birthday party, baby shower, graduation party, wedding meetings, oba oyagala kusanyusa abafamire yo weyunire Pizza Origin. Tusangibwa ku Jinja Road Plot 10 opposite Nema House. Mwana wattu tukola ne delivery ate mu kaseera katono ddala. Yitirawo kati oba tukubireko. Tuli ku noti 7 noti 8 7 8 54 ne noti 7 4 6 9 Pizza Origin tulya kyaddala.